Mukyala Sseninde, oli otya kati ng'okozza omubiri? Ebbaawo akola ki ebiro bino? Nze omulaba ndwawo, simanyi yalemerayo omulimu gwe ogw'okuvuga empuuta. Wabula namutyako obunyiikivu n'amaanyi agalina. Eggaali y'okumakya mpaka mu 7 mbutuufu ekooya. Kati engugu ogitwalawo eyo ettuntu? Ŋŋenda eyo singo kulaba gwenzirako mukulu wange yazaalidde ensi. Mukyala Rosemary Sseninde, nkuyise mukyala. Emyaka n'omubiri bwe bibeera mu mmotoka, obwongo kyekisumuluzo. Tewaliyo muntu asobola kuvuga mu mmotoka naye ng'ekisumuluzo akyerabiddeyo. Kakati weewale nnyo okukula naye ng'entegeera n'obwongo obirese wansi. Lwananga nnyo omubiri gwo n'emyaka gyo birevolingenga n'entegeerayo. Yensonga lwaki Abaganda bagamba nti kaabukulu awoomya ttooke. Baali tebategeeza ettooke lino erikubwa ennoga, wabula baali bategeeza entegeera n'endaba y'ebintu n'ensengeka yaabyo okusinziira ku myaka gyo. Yensonga lwaki Abazungu bagamba nti "aging like fine wine", nti gye gukoma okukula gye gukoma okubeera omuka. Totudisappointinga kulaga nti gwe okula amagezi ogeerabiddeyo, kubanga Rosemary Sseninde gwe mmanyi ow'ebiseera biri n'ow'ebiseera bino bwe beesanga balwana. Rosemary Sseninde, wali mukyala wa NRM, naye ebbanga lyonna ng'olondebwa n'aba opposition. Rosemary Sseninde, wakulembera abantu b'ewakiso oba abakyala b'ewakiso okumala emyaka 20 beddu by'ebisanja 4 nga tolondebwa ba NRM bokka, wabula ng'olondebwa n'ab'ebibiina ebirala. Era tewaliyo muntu ne bw'aba yakyawa NRM atya abadde alina busungu ku mukyala gwe Rosemary Sseninde. Buli muntu abadde akwagala nga NRM ne bw'eba egudde, ye omu ku ggwe abantu abasooka okulowoozebwako ne mu gavumenti endala, ng'abaali abaweereza mu gavumenti ya NRM abantu be baayagala, kubanga wali mukyala alinga ng'akataala akaakira mu kibuyaga akunta. Yeggwe omu ku bakyala abaali baagalwa mu NRM, naye ng'ate tebaagalwa ba NRM bokka, wabula nga baagalwa n'aba opposition. Era abantu b'ewakiso baali bakutwalira mu kiti ky'obwamaama, mu kiti ky'obuzadde, kubanga yeggwe mukyala ataavangayo ku defendinga statement ez'ekisiru ku bikolobero gavumenti ne poliisi byekoze Bannayuganda. Ki ekyatuukawo? Ki ekyakutuukako, mukyala Rosemary Sseninde? Tugambe nti obwongo bwo tebukyakuweereza kusinziira ku myaka gyo? Obwongo bwo n'entegeerayo tebirevolinze mubiri gwo na myaka gyo, kubanga ebiseera biri ng'okyali wansi mu myaka. Rosemary Sseninde, wakola bafulumyanga statement ez'ensonga, era tewafulumyanga statement za kabampaani era ez'ekisiru, statement ezirina okufulumizibwa b'abasajja mivule, statement ezirina okufulumizibwa babajjo, statement ezirina okufulumizibwa ba Frank Gashumba. Nga Rosemary Sseninde yaliko maama wa Kiso okumala emyaka 20 nga yeggwazifulumya olwakabampaani mu kiseera kino, bwe kiba nga aba opposition bakolagana n'ab'ebitongole ebyebyokwerinda babayise bubi, ratings zirinnye, naawe oyagala kudda mu palamenti. Tandika. Lwaki weemenya ng'ogenda osaakaala endago? Lwaki weemenya ng'ogenda oteerawo abakyala buttenti, ojja nti ebizibu by'ewakiso bya buttenti, simanya ntamu za kugenda kuziika? Twakulondera tuziikira. Kola ekintu kimu, toyonoona ssente zo. Ndaba olina access y'amaanyi nnyo ku bitongole ebyebyokwerinda ebitutta, ebitutulugunya, bijjaati n'ebirala. Genda obigambe, "Nsaba munkubemu nga bwe mukuba abaana ba NUP. Nsaba mummenye okugulu nga bwe mwakumenya itawa. Nsaba muntulugunye nga bwe mutulugunya Bobi Wine." Nga lwaki oyonoona ssente zo nga waliwo enkola ennyangu ey'okuwangula akalulu, ate ng'ogiyinako access n'okusinga ffe? Ffe si ffe tusasula poliisi oba si ffe tukozesa poliisi? Kitegeeza tetulina access ku poliisi kusinga mmwe. Ate ne mukama wo Museveni kennyini ayagadde nnyo okufuna ku legitimacy emyaka gyatufugidde obumbula. Bwe kiba nga ffe abamuwangula amaanyi tugajja mu kutulugunyizibwa, tugajja mu kukubwa, tugajja mu kusibwa, tugajja mu kuttibwa, Museveni ateekewo ekiwalaata bamupompolemu omuggo, bamukwatirwe ekisa, abantu bage n'okuba omusajja omukulu. Olaba bakuba ffe abaana abato mwenna ne mukwatibwako, naye ate omusajja omukulu alina n'ekiwalaata, bwe banamupompola batuuni mu kitwe nga gye bakuba Sweet Papisi, olowooza mugenda kufuna ratings zenkana ki ng'owajja ati akubye Museveni? Olowooza kigenda kukola amawulire genkana ki? Lwaki otukkiriza okukozesa ebitongole bye ebyo byokwerinda, ate ggwe byosasula era by'oyinako order, nga yeggwe commander in chief owa armed forces, ate n'otuleka ffe okukozesa forces zo? Era bwe kiba nga tukolagana n'abasajja bano batutulugunyenga, then kaakati ke kaseera bakwatibwe. Lwaki bavumaganya gavumenti yaffe ennungi, the mighty party NRM? Abasirikale kitegeeza be basuula NRM. Abasirikale baba basuula NRM, n'osigala ng'okyabasasula omusaala, n'osigala ng'okyabongeza amayinja, era ewali His Excellence Bobi Wine n'obatumangawo nti mugende mu mukubi. Ratings zirinnye. Yoweri Kaguta Museveni ne Rosemary Senninde, kati kyekiseera mutuleke tugwe. Mwe muba muwulira nga mu kutukuba mwe muli amaanyi gaffe, mutuleke tugwe, nammwe ke kaseera mufuneko ku mirembe nga ffe bwe tugifunye, mufuneko okwagalwa nga ffe tukufunye, nammwe mutandike okukubwanga, kuba sirowooza nti gavumenti eyinza okuleka obuyeekera buno obugikubiza sanctions, obugisazizzaako obuyambi, bugende mu maaso n'okwandaala, kubanga okusala ku nsi obuyambi bubeera buyeekera. Lwaki abasirikale n'ebitongole by'ebyokwerinda byonna bikola ku gavumenti yaffe, the mighty party ya NRM, obuyeekera nga mutunudde butunuzi? Ensi ne bagisalako obuyambi lwakukuba bantu, lwakutta bantu, ne babakuba sanction ba Abe Kandiho lwakutulugunya Bannayuganda. Baddamulira ne famire zaabwe mu kaseera kano tezikyasobola kufuluma ggwanga lwakutulugunya Bannayuganda, ng'era temukwatabo ababakubya sanction, ababasazaako eggwanga obuyambi. Bwe kiba nga bano okutukuba mwe muli amaanyi gaffe, mutuleke tugwe, nammwe babakubemu. Mukyala Rosemary Senninde, mutuleke tugwe, nammwe babakubemu, nammwe mwambukeko waggulu, nammwe mumanyi kye kitegeeza okuvugira ku sympathy n'okwagala n'okwagalibwa olw'okutulugunyizibwa. Njagala bakumenya omugongo, mukazi gwe, owute akalulu. Njagala bakumenya okugulu nga Haitawa, owute akalulu. Njagala bakutte nga Rita Nabukenya, owute akalulu. Njagala bakube mutwe omuggo nga Michael Kaliika, owute akalulu. Ebirungi bwe muba nga mumanyi we biri, nga mumanyi n'ekiwanguza opposition ebbanga lino lyonna, then mmwe lwaki temukitandika? Bwe kiba nga kano kakodyo kaffe nga mwakaguddemu, mukitandike, naye ne mutandika n'okufuna abaana abanuusa amafuta ne mubaleeta bakuba abantu emiggo, enkya nojja n'oyasamanga jazz. Abo bakolagana n'ab'ebitongole bibye mu bufunze. Ffe twawadde abaana ab'emmundu, ffe twawadde abaana ab'emmundu, kati mutuvunaane ogw'obuyeekera, era nabo mubavunaane okusekeeterya gavumenti nga bakuba opposition, era munoonyereze emmundu ezo zavuddewa. Kyogamba opposition erina emmundu? Oba Museveni asobola okwebaka ng'awulidde nti waliwo emmundu etali mu mikono gye? Mwaddidde ne muleeta abaana bakifeesi ne bakola effujjo ku bantu, omu n'atuuka okuwalampa emmotoka agende kaluufu atunuzeemu abantu emmundu, ati twagenza osikaninga nga baana bayaaye ba mu ghetto, abaana abayaaye b'omu ghetto nga bemukwasiza emmundu za gavumenti, abatamanyi na nkozesa yaazo. Enkya nojja n'oyasaamirya ngenge gensuuleko mu butto nti bano bakolagana ne bali okuvumaganya gavumenti. Ffe sitoowa y'emmundu ffe tugimanyi, oba yeffe abalina ebisumuluzo ebikuuma sitoowa y'emmundu? Maama akitinga emyaka gyo, wallahi yegga omu ku bantu bessaagala kuvuma, era yegga omu ku bantu abatayisibwangako mu kamwa kange. Tokyewuunya. Nali nkussaamu ekitiibwa regardless party gye wali owagira oba ekibiina kye walinga okulembereramu. Siigambe nti buli wa NRM abeera mu buyabuya, ne mu babuyabuya oba ne mu kiraasi y'abasiru mubeeramu akyalimu akalamuulamumu katono. Yeggwe omu ku bakyala ababadde bali abalamuulamumumu mu NRM lwa nsonga akamwako buli we kafulumanga kafulumanga ebigambo eby'ensonga, kafulumanga ebigambo by'ensa. Simanyi ki ekikugoba, pressure yaki, weegula kyembuga. Nkimanyi Museveni mwenna baawo obwa minisita asooka kulegako, kati weegula kiggwa asoose. Olowooza osobola okuganja okusinga Nantaba? Olowooza osobola okuganja okusinga mukyala Njuba? Olowooza osobola okuganja okusinga Amelia Kyambadde? Olowooza osobola okuganja okusinga mukyala we yennyini Kataaha? Genda mpola, tolaganga nnyo busiiwuufu bwa ntegeerayo ng'ate obulagira ku bulamu bw'abaana bo, bulamu bw'abaganda bo. Maama, oli maama. Bino ebigambo Nalweyiso bw'abyogera siyinza kuvaayo kumwererejjerako kubanga tamanyi ndabu eruma. Maama, omanyi endabu eruma? Okimanyi nti Franka Senteza yattibwa abantu b'ogamba ntuzannya nabo? Rita Nabukenya simanyi oba yeyawa ab'ebyokwerinda ssente bamutte yeyongere ettutumu, yeyongere amaanyi. Simanyi bwe kiba nga kiri kityo, naye bakutte nga Rita Nabukenya, weyongere amaanyi, weyongere ettutumu. Maama, bazadde banno beesibye ebimyu, bazadde banno babeeranga ku nnaku enkulu n'abaana baabwe, bazadde banno bwe batunuuliranga booda nga zijja nga zireese baana baabwe mu kaseera kano, bwe ziba ziyitawo bakaaba maziga, kubanga bakimanya nga luli naddala mu biseera eby'ennaku enkulu nti omwana wange Franka wuuyo atuuse, sukaali aleese na buli kimu aleese. Regardless biki byaleese, omuzadde kasita alaba ku mwana we lyessanyu lye. Balaba malaalo. Owa Rita alaba malaalo, owa Dani alaba malaalo, owa Michael Kaliiga Zigiwanyi alaba malaalo, owa Sweet Papisa alaba malaalo. Abattibwa ku 18 Novemba bazadde baabwe balaba malaalo. Abaana b'eggwanga bamulekwa, abakyala bannamwandu, abasajja bassemwandu, abazadde bafuuka bakitagenda. Bojja okubiramu evvoogi oduula. Maama, gwe batta ogamba byebesse, gwe balumya ogamba yeyeemenye, gwe bakuba ogamba yeyeekubye. Njagala Rosemary Ssennindo nkolera ekintu kimu, wenyonyogera olabe oba onaaseka. Very simple. Senninde, njagala wenyonyogere olabe oba onaaseka. Kaakati tewaliyo muntu yeekuba ne yetta nga bw'otasobola kwenyonyogera n'oseka. Tewaliyo muntu yeekuba Rosemary Senninde ne yetta. Lekeraawo tukuba amagufa, lekeraawo okuba abantu evvooja abaafiirwa. Empya zaffe zijjudde ebitalo. Bannaffe abamu baatuuka n'okubatemako engalo. Munnaffe omu yali medical doctor ne bamusalako engalo, ebiroto ne bifa. Omukyala ne bamukuba essasi mu kugulu ne bakutemako, nakati akyali ku bujjanjabi. N'ebiseera ebisinga kufeenya abafudde sibala baani sibala. Ojja ogambe mbu tuzannya nabo, then gavumenti lwaki ekkiriza okuzannyira mu buyinza bwayo? Benzannye nabo leero, ate era n'enkya nebasindika nzannye nabo, ratings zirinnye, ezaayo zigwe. Nzikiriza nkuvume n'ekivumo kiikino. Maama, olabika kankireke wakwenya, kankiwewule wakwenya. Naye olala bw'obanga ogenda okwogera, sooka osenye, omakinge sure nti byofuluma biwunya akawoowo, tebiwunya kivundu. Akitinga emyaka gyo, toddiranga statement ezirina okwogerwa abasajja b'oku nguudo abayimba takisi zifulume mu mukazi alinga ggwe. Tokkiriza statement ezirina okufuluma mu bavubuka abatuulawo omuwala bw'aba abayiseeko ne batandika omumumalako emirembe zifulume mu mukyala alinga ggwe. Singa ekyo basajja mivule yabadde akyogedde, Fulanka Gasumba, naye nga ggwe Rosemary Senninde, maama, amanye endabweruma, gwe gwe twayitako maama wa Kiso okumala emyaka 20, gwe omuzadde yali abaddeko muleeba. Nga gwajja awanika ennyindo okole sitatimenti ezo ez'ekijjegga olw'okuba oyagala okusanyusa muganzi wo Museveni. Olowooza sibimanyi nti n'omwana owa wakati awo mu baana b'olina gw'oyita owa Sseninde wa Museveni? Olowooza sibimanyi? Kati weegula ki? Olowooza asobola okukwagala okusinga bwe yayagala Nantaba gwe yawa ne ku SFC Mukuume? Oba asobola okukwagala okusinga Specioza gwe yawaako n'obwa deputy president? Oba asobola okukwagala okusinga mukyala Njuba? Ebyo sijja bigendamu awo, nawo wawanvu, nawe yazaalawo abaana. Olowooza gwasoose okubeera muganzi lwazza? Genda mpola maama, towemukira ebunyolo ng'ebuganda atalidda. Yeffe baana bo maama, era yeffe baganda b'abaana bo, yeffe baana bo, yeffe baganda b'abaana bo. Bamaama baffe be baganda bo, bajjajja baffe be bakuzaala. Rosemary Senninde, sigazaamu katiibwa akatono, naddala ng'osemberedde emyaka egikomeka. Baweereza bangi batandika bulungi, enkomerero yaabwe neeba mbi nnyo. Bwe yatandika mu nze omulimu omulungi, mpanirira malirize bulungi. Watandika bulungi, tokkiriza okusandagga obubi, tokkiriza enkomerero yo okubeera embi, kubanga wali mu kwoza. Kakati mu kaseera kano oyanika mu ttaka. Kibi nnyo okwonoona bye wakola obuvubuka bwo ng'ate otuuse emyaka emikadde nga tokyalina maanyi gazza budde mabega kusobola kukola bye wakola mu buvubuka. Bw'oba watandika bulungi, maliriza bulungi. Rosemary Senninde, oli mukazi wayonsaako omwana, bw'abooga tetumwongera mabeere. Bwe kiba nga ab'ewakiso baakubooga, tobeerippa mbeerebeerezo, bajja kukuluma ennywanto. Nyenze yeekolera itongwa.